Polisi yamusazeeko. Omanyi America bwe bekoze obulumbagani. Bajino basigala eri ku kamera nga balaba buli kimu ekigenda mu maaso. Polisi emusalaketi, omanyi kutwala n'ebibi oluusi polisi eyekisa. Ne bagenze okulaba, babubo leta lisiiti y'entebe, ate nga alina lisiiti y'entebe. Leta lisiiti ya kabada, nga alina yayina lisiiti yaayo. Omanyi ebintu bibaako bakkoodi, bateekamu butezi ne balaba eyakigula. Ne bakubira ne bateekamu bakkoodi wali ku mmeeza. Nge leta Muhammad Alfaizo, ne bamukoonako. How come this table is this woman is house? This crazy woman is your house. Only a job is a business, business, see your call, Mununa, for a ten meza, not of what is sitting at the car. That's one nine. Fe na batali na amoto bala gesan. Era oli kwa bana meza ya direta wano ne tubale dakika. Kicho tengeza pole. Omuchalo yabadde avudde yo dira abasinga mu kuba ku internet. Bagamba abadde alangira nya abana be Saudi okubera mu bamalaya. Katatu ngwe byo nyonyola. Biringe ebiraga nti naye abadde mulimu gwe gumu. Kankobole donasi yabadde akola mulimu ki? Abadde mama kiyumba. Cheki. Bagamba naye kati teri iyo musajja ayinza kuleetera ndawuya z'abakyala be bino byebibye bye bajje ku pegi panti bye bamuteredde mu kaveera n'ayingira dispotensoti naye omuntu abadde avuma abantu agenda okuddira mu nnaku wano gw'omanyi okugenda ebweru n'omala emyaka mukaaga n'odda n'akaveera ka bulaaka ng'eyagenze mu katale ozi dipotensoni odabuzinga ozabulamu bwokka maama kaveera ndikugambye bakuwakire mwa Ba kutema ne bagambe abaye muwe mumare jeba Obumu ndabuja kubuya makomu mesa When you get it up on nama vumiye mvumi wagu no wali ku deportation Final channel be in the know nga bulijjo tubera okuwa updates ez'enjawulo ezifudde mu nsi ey'amawulire onako olwaleero tuline president Calvin Kayanja ku Calvin Kayanja Emigrate Care Services mwemenna abaagala ogende ebweru okukola omukulu y'ono enamba y'essimu gy'olabaawo etavaako ebeera ya mukulu Calvin Kayanja enamba ziri awo bbiri president whatsapp era tennaddako amasimu go gakyajja mangi nnyo so whatsapp omayinsonga lwaki baji brokinga anti ebaako traffic abantu bangi so baganda bafe abali ebweru abo betwayambako okugenda abalina complaints nammwe mwenna abeetaaga obuyambi bwaffe ku whatsapp mbadde mbaadivisinga mu kaseera kano nga whatsapp zaffe zikyateeteeganyizibwa embeera eno ey'okuba nti bazibulookinga na biki olwa traffic olw'abantu abatwebuuzaako ennyo ku by'emirimu n'ensonga endala mbaadivisinga mu kaseera kano nga whatsapp zaffe teziriiko bw'oba olina ekizibu kyonna kwata ennamba zaffe kuba muzimanyi bulungi ya 0757986069 jiwe next of kinwo ali e Uganda atukubireko direct ajje ku ofisi zaffe atunyonyola obuzibu bw'olina ebweru oba twakuyambako genda ebweru oba twakuyambako bw'oba oli mu buzibu gamba next of kinwo atukubireko ajje ku ofisi yaffe bizibu tubisolovinge kubanga essaawa eno tetuyina contact ya whatsapp esobola tugatta naawe ali wabweru kale ndoze ensonga eyo eteredzeddwa bulungi mu ngeri eyo tuzze tukola amawulire ag'enjawulo ku bannaffe abali ku kyeyo abaana abakoze fujjo ngo babuulira abamu ne bakuvuma abamu ne bakulangira ne bakuyita omulogo waakuno naye olabika ologera ddala kubanga kati abantu abo wasigaddeyo kayima ndowooza Brenda Miles wa Moza Donasia ne yakomyewo Chichi achigenda maso, Donasia. Oyo kayimobu sajabu wange wangambi. Najia kutambuza vigere kuva Saudi paka Uganda. Tapire, wenzo kumbira. Kumbuli. Na yenge mbira Donasia. Teri agenda kujoga muntu kuchayo.
oleme kudda ku butaka wano nze mbabulire mpungu teri abiri bwawe nako ataka kamera ne wetu nuzamu n'otandika okujoga buli omu wagenda kukola ogwo kukola sente gwaguvaako ogwo kuyiga ebyokola okujja mu sente wabiremererwa oli ku bantu onunuza Ushigira bulungi teri agenda kujoga muntu ngoli kucheyonza agameze president wamwe teri agenda kujoga muntu amalirize bulungi bali wa bajoza abantu ne balamaliriza bulungi ngani tubage twasigaza okabuto wanuna mudiguli mujahidini gaye atulo ko kaka kamera ke nola mu mumbo ko mukazi ne guvu mabuli omwa no yena mukazi omukuru yani tubulide kujali wo mulugume no ndachi nana monana ngali kuchimu kuzosongereza antalo na kuvuma abantu omwana ona mugambira ne mugamba era mu bantu bonna abadde asinga ku respecting ado waliola byeko ngamvuma Nzama nyiti nine kisumuruja. Na ya wadai isamu buli omwe gali. Ani kubuli la. Inze karu vini kayanja wadai chimanyi. Inti inze kawa na ine chisumuruja chukutu wale mwiru vichi kujayo. Irena muga hapo kuna kukatona. Bwekat. Nkisemwe simu. Ama uli ligazize omu video tubulaba. Ndoza mula omu video omu background omu kamera. Enyumba yasigadde ngalu mwasigadde mu ring light. Tabadde muna kintu. Donasi yasewo yapako ka video nga ina mu ebintu. Andi ka nkubuli de kintu. Polisi yamusazeeko. Get na omanyi America webe kozo bulumba gani. Bajino basigale eri ku kamera nga balaba buli kimu ekigenda mu ki mu maso. Polisi yamusalaketi omanyi kutwala ne bibyo rusi polisi yechisa. Ne bagenze okulaba Babu bo leta receipt yentebe atenga ina receipt yentebe leta receipt yakabada ngaina yayi ina receipt yayo de umaye bintu bibako barcode bateka mbutezi ne balabe ya chigula ne bakubira ne bateka mu barcode wali ku meza ne ngeleta Muhammad Alfaizo ne bamukona alo how come this table is this woman is house this crazy woman is your house Oliya jamza business business sijo kolo mundu na kuletere meza na atakuwa receipt na ajileka wano ati munnayo fe na batali na mtu balage sanyu era oli kwa bane meza ya ajileta wano ne tubale dakika kicho zaweza kuzo omuchalo ya badda avudde yo nyira abashinga mu kuba ku internet bagamba abadde arangiranya abana be Saudi okubera mu bamalaya katatu ngo byonnyonyola biringe biraganti na yabadde mulimu gwe gumu kankobole donas yabadde akola mulimu ki abadde mama chiyumba cheki sikimanyi bangamba ni mama chiyumba cheki Botono saba nabo ebamalo kutolo donasi ya yatoroka na living obulamu obubi wabweru mukitegera bulungi teri iyo mulimu gwatakola bwebweru ayinayo ka video ngali mu kiyumba engalo ze nembera ze zisobola okwoza ebintu oyo usegera so waliwo abaana bangi be yajja makuba amatuufu n'abatolosa n'abazza mu nsi etali mu ayamba Kubanga waliwo n'omuwala yafa ebbanga yafa nga agenze wa boyfriend wa omulaba. Omanyi family bwe yatagala n'okuzza omulambo ogwo wano. Ositegera? Donasi abaana bangi batoloseza. Waliwo omwana bwe gwakubirako kulumu wamukubira essimu n'atunonyola ku Donasi. Gy'abadde akuŋŋaanya abawala n'abafunira abasajja. Ate omuwala wuyo yeeyogerera. Najja ne ku interview n'agamba okazi oyo yabadde atufunira abasajja. Era mu nyumba ye yennyini obadde batukolerako ebikolo. Donasi yaawo ng'agamba mumuwaliriza. Ajajajja toli yavaayo n'agamba abo mbadde nabo Donasi yali amweganyeeko. Ye yagamba oyo muwala mumanyi. N'ebyo byayogere bye twabivaako dda kati twafuuka bantu batuukirivu. Bagenze okukebera entebe meeza bisise pichi ng'abasajja bajjanga nabo ne babyawulizaako talina lisiiti yaabyo. Era kye yagenze nakyo mu kkomera bwe bakebeddekebedde awo kyabaddewo ye essimu yeemu ne bagamba naye kati teriiyo musajja ayinza kuleetera ndawo yez'abakyala be bino byebibye bye bajje ku pebipant bye bamuteredde mu kaveera n'ayingira disipotensoti naye omuntu abadde avuma abantu agenda okuddira mu nnaku wano gw'omanyi okugenda ebweru n'omala emyaka mukaaga n'odda n'akaveera ka bulaaka nga yagenze mu katale ozi deportation odda buzinga ozitana ozza bulamu bwokka maama kaveera ndikugambye bakuwakiremwa
ba kutema ni bakambe abaye muwe mumare jema mumu ndabuja kumuya mwumeza wenyu kiri na kuno nama vumie mvumi wagu no waliku deportation tofuka anga minister ya langi lilo kuda kwa alu Don't ask ya kuno tuwa mvude mwa ino kuda wano ye kakanyeko atena mwemwe nabali kuchieyo nga mwava kuchaba tuwala watandika kutoro sabano kubafula business. Goruo kubo ya galaka sene no balimba limba ndi mujja kukola mujja kufuna mu chopola bantu creating ze ba malaya banje mu Saudi Arabia population je tutagenda kusobola controllinga ebizi je tutagenda kusobola kufuna kumalawo banje bagenda kuzalirayo endwadde ziberenye endwadde abalala bafireyo nabalala bagule ngate tucha abasobola kuba tracing nenga problem ya kumusikiriza kumujja makubo matufu ne bamutolosa olokubo lya ino busente bwa mwagalako. Kati embere yo mtu wakoze bwacho ba na Uganda na amujja mu kiyumba na mutunde waga na gawarabu bagujja kola isinzi yo kubera no mugwa wa kumuto bakumurepinga ko ngame ndi bamukuto lwalero tudau tukabe mwasinzira kuki nze mwenyini na yimirira wano ne kubira ambassador e Saudi ne mugamba na yo muwalo ono nga ali dinga generation enchamu. Govayo tena weerangirira nti nze nja kuba torosa mujemba torosi. Nandi ye agamba kampani za mwezi twala abane weru. Oba sayiningisa sente entono atenge eri asobola bafunira emirimu egyebbe. Anti kati kamkubuuza ye agenda atya. Yefunira ogwebbe yete yate entono ezo za agamba nti entono. Yali mu mativu nazo nga ali Uganda n'agenda mu kiyumba ky'Omuwarabu. Omuwarabu akutaddemu okuva ku pasipoti, tiketi, visa byonna ogendedde bwerere. Lwaki ogamba nti sendi ntono? Lwaki tozeeteeka mu zonna n'ogenda okola ennyingi? Ntono naye kategori ki ey'omuntu? Era ojjidde mu process ki? Lwaki bwe mubeera wano Uganda olaba nga sente zikumala bw'otuuka ebweru n'ofuuka kizibu? Okitegeere? Kati ku mbeera eyo njagala nnyo abantu bano badde batulaga achievement kuba agenda kudda na kaveera. Akabula akakano nga bona agula nyo. Sanyokedde nnyo akaveera. Olimba lwa lutalo olukunyumira bunyumira. Yadda na kaveera. Kati oyo ne ichuli babiri. Yadda na bitala. Yadda na ichuli. Yadda na ichuli ajia kusula mbukuro. Yadda na ichuli tukulete ne namukande. Abe kwa alima. Namukande muno. Hii akiriza jache ichuli jemi yaka jigeze. Namukande muno yaze na kaveera kambula kakwe wadda na bitala. Mukwata gane so dona sira muwala mulunja anyirira olabika tolaba ku videos mwana anyirira wayero bulunji we ni RM rwakubante twagala ku disclosing abyama naye nandi kulaze ku bifana nyo bonde noti ya firu tamanyo muzungu ge yateka musimu ezo Mwesi wachi tariga na nuteka kwa mufiuta trace. Makasi banyo kule meraka wakata. Balabe zoso nazimula. Nage naweko uwele mufiuta. Mbade nyo kwa origin. Donasi ya zirina apu. Ya jimula kufaku apu sitowa. Yawe kuchusa nufuka muzungu. Chikuwa chiti ya kaima ate. Kubaba gamba, kaima, goyo wa nanti usadja wona. Iwa aluwa gamba mbo kaima ya wade murukoro kwa sabo. Waluwe ya mpisiza mwesimu. Abubo nate baina mani. Waluwe ya mpisiza mwesimu. Nemba gamba, amu walo yutupa detu musasira lwana kujalina. Famile wajireka wano, bana wabalika wano, musadja ya wabalika wano. Gwe tata, gwe mama, na yote zomere duwe kutengirecha kutuwari gwe. Nengamba, Bembabu ya mutiwe mosazewu. Kubaba agena ne kupate vee kubideyo. Baswazize chitiwa chafe. Bamalaya balinga bamalaya. Bali wagala musa lako mukono. Bamalaya balinga bamalaya. Nemba gamba. Temweko lako fuje woyo kambobajirewu. No soti inga sawe. Kusawa munana nalina mu ofisi ya. Kama nizinigeke. Mima kaji. Awo. Donasia. Mamu sangafu kutuku. Kama mpukwati. Alinga sura mchesho. Donasia. Wadari ye vijanja. Alo. Sepichi na ulami. Wabu wabu unji. Mchisho maso mkaka kusese ma. Mbutufu. Tweza kuna mbutu. Wabila kufiruta wali. No sumire chikacha ama sepichi ingangu. Alo. Mchisho maso mkaka kuna vijanja. Nenga mchona, tujemu echo kuhiga baganda bange. Mbobo genze kucheyo, kola echa kutuwala osobore okujaya karunji, osobore okubako kiweti kikira wano. Baja kuku ataba kuze wano. Weru temuina yoru tuze. Ataba ne mreko kujoga joga abantu, abantu manjiba kolima
Mureko kujoga joga abantu n'okuvuma buli omu ensebe kutaddeka abiri bweti. Toyina bipapula bitufu, toyina butuze, olyawo, oli muduka duka, naye koyimiriddo okujoga abantu. Ja kudda wano. Brenda miles yadda, okuvalo yadda, tetudanga mumulaba. Data talina. Omulabe kuki? Anti yali. Yadda. Baba yitabati yao. Yadda na, yadda na dola chikumi, tachimutusa na wawe iganga. No, iganga. Elimu unsozi kabare. Kabare. Tachimutusa na wawe unsozi. Ngoganti, unadamu kumulaba. So, don't ask ya confirmed. Aliku deportation center. Njagala kubiriza baganda banga batoroka. Olw'ensonga ez'enjawulo. Gw'olina engeri gye wabibala abalamu. Oba walinamu obuzibu, oba yali nfuna nga gy'oyagala okwongerako. Mweyise bulungi, ate mubeere beegendereza. Saudi Arabia eteeka yalifulumiza. Okukwata ng'otolose kusooka kusiba myaka emeka. Ebiri. Ate basokera kuoya abadde akukozesa neye yakutolosa. Ekitegeeza donasi ya chali ye Saudi. Ayizo serving ekomera. Ani agamba ndi donasi ya wakudda kati. Agenda kuba ize Kurani. Mpulira bakusibe eyo. Baino soko kuwa Kurani yo nano jigo kuba epaka kuze. Debe Kurani yetaga basoma ko se gumaraga gumaraga katomera bigambo. Ize lindu bi. Wili lawa. Gumaraga katomera tomenza kutunula mu Kurani no labange bebe bizimbe zimbe biri muri kubazige soka. Zinegeri dazo ze za kulamu yazo. Ushitegeye. So baganda bani tumelebe gendereza. Baba akute donasia, n'abalala banja bali mu komera. Atete mulowooza nti okukwata oddirawo. Osooka kumaliriza misango gy'olina. Mukama bw'aba kulinako emisango, n'osooka ovunaanibwa n'olyoka odda wano. Tetwagaliza munnayuganda yenna komera, buli mutu mwagaliza kudda waka mu mbeera yonna. Mutu akwagaliza ekomera tekiba kyala. Aba akwagaliza ntaana, komera tewali magoba. Anyway, so, nyongero kubadjukiza, ntuba tosiwa kwa Mconnect Properties Uganda Limited, baka full real estate business Mugwanga, Uganda. Basangi wa Kampala Road Mabilizi, level 7, wamini Nansana kumasto opportunity back building, level 2, ne Nansana. Then tukwa nebuktu siwa kwa Biva Organic, Dr. Senjo Vejalinyo wali kwa Access Building. Ya janjabisa dagala ya butonde, waboli no obuzibu wona wona. Ajja kujanjaba nga akozesa eddagala lya butonde basangibwa ku Access Building, Lubaga Road, just opposite Hotel Sojovaro. Namba y'essimu ogiraba wansi, mukubireko omanye ebisingawo. Jolink Restaurant and Bachileka, awotuliirawo buliizi ssente, nakuwummulirawoko ng'oli mu kibuga wakati omusana mungi. Genda awo balina garden ez'omulembe, bali just opposite Shell, ojja kuba osanga Jolink Restaurant and Bar Ekireka. Labongo Art Village. Oyo no ye agamba Art for Charity alabirira abantu abalina obuzibu obw'enjawulo obulemu n'ebizibu ebirala nga naye agamba Art mugule si lwa kuba oyagala Art mugule lwa kuba supporting charity gyali ogenda maaso kola. Haji Kivumbi ye musomi wa dua oboli n'ebizibu nga donasi yakati osobola okuyisa mwaka simu awo n'ogamba Haji Kivumbi zijja mukomera ajja kusabira dua. Mubutufu ajja kuba asobola okuyamba wabwa ine bizibu ebyenjawulo waliwo amwenja wanna osasulo olabyeko ne ali kibumbi wote wobokola ajja kuba asobola okuyambako. Calvin Kayanja Immigrant Care Services abo bagamba tebatwala abantu bweru batwala agendo kola bweru era buli wiki tubeera ne president enamba z'essimu tuba naye tezivaako. Consultation hiyo naji obo ya gala agamba kubira next of kin wo wano kwa WhatsApp yafunyemo obuzibu. Mirimu chie jiti ya iwo president. Tuli kukata World Cup, contract zino za miezi mukaga, contract za awele. Tuetaga bakirina na ba receptionist. Ulimu wala osobola okwogera oluzungu bulungi oba oli mulenzi. Wasoma senior 6C. Masini ya 4, ya mune passport yo ya East Africa, ojokole interview zino. Contract zino za abwelele, zitekebwa musente, kata, za miezi mukaga joka.
bakirina bagenda kuba balongosa kiro babaita banaiti kirina mupira guwedde si naiti mei mupira guwedde misana jona tobere yonga oli naiti dansa no kama oli naiti kirina munonya banaiti kirina banaiti kirina osobola kulongosa kiro jukire ebikujju ko bigenda kubelanga we misana ewero tebayo kiro bali wasanja wali ne tala lya kanola bane pini ekunde mu kisabi ngo twagala sokolo kola ekiro naiti kirina mugenda kuba mulongosa bisawe ebyo kusimula bananga abakozi toge tojja gamandi twakutwala eri kutula kuba batwala kukola sawa zo munana bakirina bagenda kuba wafuna kamunkaga ba receptions bagenda kuba wafuna milioni 2 yangune passport yo okole interview geze so mukisa go kintu cha werere erango osigala ku magoloka gombo gwe toli genda mweru oshegede omanya muzimu wali we mizimu mu bantu ekimuga kati ekyo bakise werere na era nabo babbi era no lina amuita namuga kati kino bakiteka milioni musambo atena aduma Nyati abantu bamanye ndaku zino teri cha werere abantu we balongoza so contracts zino zitekebwa mu sente government ya kata ojja kujja okole interview ogeze so mukisa go oli It is the final channel. Be in the know. We out.